Abavubuka ba Youth Coalition for Change enkoko bajikutte mumwa bwe bakedde ku parliamenti okutwalayo okusaba kwabwe eri akulira oludda oluvuganya gavumenti winichiza nga baagala ssaabaduumizi wa poliisi Jeno Kale Kayihura alekulire. Kino kiddiridde Jeno Kayihura okuyitibwa akakiiko ka Paalamenti ak'ebyokwerinda nga kakulemberwamu eyali omwogezi wa poliisi Judith Nabakooba, abeeko by'akannyonnyola ku kyabasajja be okukuba abawagizi ba Dr. Kizza Besigye wabula n'atalabikako. Okusinziira ku akulira ekibiina ky'abavubuka bano mu Kampala Nassuru Basalirwa, Jeno Kayihura alina okunnyonnyola eggwanga ku nsonga z'ekitongole kya poliisi okwenyigira mu kutulugunya abantu ba bulijjo n'okulinnyirira eddembe lyabwe. Twagala Kayihura annyonnyole ku nfa eyaba na Uganda abaze bafa. Embeera eno mugijje mu muzannyo mukulu Kayihura ne banno. Lino eggwanga lyaffe tetuli bapangisa. Era mbuulira bana Uganda bonna tujjeyo omuzannyo. Bwe tunatunuulira embeera eno ng'egenda mu maaso, bajja kujja bakwate ne bakyala baffe ne watusula nti wano si wammwe batwale. Ate ye omukwanaganya w'ekibiina kino Ojobil Augustine ategeezezza nga Kayihura bw'alemereddwa okukola emirimu gye nga ssaabaduumizi wa poliisi. Bayise ekiteeso ekigamba tusazizzaamu contract oba endagaano eya Kayihura ey'emyaka esatu. Kuba ebyo byabwe bitambula myaka esatu esatu. Tugisazizzaamu era okuva n'olwaleero Kayihura tetukyamumanyi nga IGP. Gye buvuddeko, kkooti ey'emakindye ekwasisa amateeka yayita Jeno Kayihura abeeko by'annyonnyola ku basajja be okwenyigira mu kukuba abantu nga tewali nsonga zibakubya kyokka n'atalabikako. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.